Eggulo nakoze ka video ningamba nti gomwana wenna mukwano gonga akusindikidde video y'obuseego obanga ogyekoledde bomala jijemu immediately bobanga okyali mu kyumba kya muwalabu ate sina mu kyumba kya muwalabu nawe ali e Uganda esaawa yonna esimu yeewula esaawa yonna esimu yo bajibba ekibadde ekyamasanyu mu simu yo ne kifuuka ekyokulwanisa. Abasinga ne bagatu ina password bichi nkutegeeza nteyo interface password yokungulu dalago omwana ali mu kiyumba teina mugaso kubanga omwalabo olukwate simu yoboti olowulumi bwobo liko nembera jya kuisamu akugamba jya mu password chechinzo kusonyiza mukazi watunolowoza nti chechinzo kutasa kumbe wa kono obo oli ku office basobola okulagira okujja mu password yo kitegeeza teina kyamanyi kye kuyamba ekisinga obukulu kiri kimu bomalo okukola ebyensonyi n'omwagalwawo oba mukwano gwa bikusindikidde tebiina kye bikugattako ku mulimo gwo bisangulemu that time pass era abantu ababitereka ebiseera ebisinga muba n'ekigendererwa ekikusike so ebya password mubyerabire the best way delete it immediately kye kisinga obukulu that's my advice okujjako nga gw'oyina applications ziri eziri hidden esobola okweka ekintu atenga they are not easy to be accessed you can keep for your own purposes neze sira bo papasi ya mugaso kuma ya busego musimu yo nwo oli waka tomanyo ogera bire simu mwana wo najigwako nali okajitinkura nola ba mama ngo tudde wali ngo mwana ali wali akulengera let us be careful these sims zetuina za fengo zikutte mungalo nenge kuvuddemu osobola okwejjusa ibadde musimu yo munda amanya mbera jade smidi anga bulijjo akwagaliza byomwagaliza tuwera bya kusubscribinga ku YouTube channel ya Wadu SB Media tuwo omisineka video ku TikTok waliosobola okufuna notification tuwegweko.